Nabasa Twamba. Wonnyukidde olunaku olwaleero ng'ekyali ntiisa y'amaanyi ku kyalo ekiyitibwa eky'Ebulangira B ekisangibwa mu Town Council y'e Kaliro mu disitulikiti y'e Kaliro oluvannyuma lw'abatuuze ku kyalo kino okugwako mutuuze munnaabwe Gideon Bulabe ng'afiiridde mu nnyumba ye mu nfeeta n'abakubanga beetetegerekeka. Abatuuze mu Cuuki nabo boogezeganyizza mukono wa Nabasa Baata Lerosania nga basikulembeddwamu ssentebe w'ekyalo George Isiko batubuulidde nti bannabakubanga tebategeera ekituufu kyennyini eky'omuse kyokka bamusanze ng'afiiridde mu nnyumba kyokka ng'abadde agaddewo era balwanyi n'olujja okulumenya okuyingira munda okulaba yegobadde. Wanga munana ituno kutegeezebwanga omwezi okubatata bange ogubeeto Gideon Bulago balina ibago na kusanga lwigire lwigale amwe tuko kunga tawulira akwata kulwigi nga lusibe walusimbisa n'amaani mwana mbinga akubita sumali niliwaguka luzuwaawo nabo tuwambe munda na mwagadanga gwire efundikire tukamukungale tutegeezere ko polisi aye kali kutuuka nati kutambula kutuukayo afuire niyo Bulago Gideon olwaira bumwijali tibutegera kusala baire nga limo bulwaire ngomuka abakamubake yafuna muko bulwaire inumaawo ava mu mpeera zodo obuntu kale yabanga butinyi bw'abayogera ng'omuuka waliriza buwaliriza ebigamba agabisike nga tatuusa.